1 female and 5 males. Sharon atukunda y'omu ku basawo mu ddwaliro lye Fort Portal abali mu kujjanjaba abasawo bannaabo omukaaga abaddusiddwa mu ddwaliro lino olunaku lw'eggulo oluvannyuma lw'okukwatibwa ekirwadde ky'Ebola bwe baali bajjanjaba abalwadde mu Bende. Atukunda abadde alondoolera abalwadde ku kamera z'eddwaliro atutegeezezza nti omukaaga bano kuliko omukyala omu ate abalala baami. Omu yekka yakyaliko oxygen ng'ate abalala emibiri gyabwe giraga nti eddagala libakolako bulungi. And then we are managing symptoms, the fever, the headache, the cough. Yes, that's what we're managing right now. You are managing symptoms? Yes. Okay. These cases were brought and all the procedures have been followed to see that we have them managed without having contact with any other persons. The other one is also, he came on oxygen, he is still on oxygen, but we noticed some improvement. Enkya ya leero abakulira eddwaliro lye Fort Portal batudde bukubirire okutema empenda ez'okwanganga ekirwadde kino. Tulina isolation center eri yali Ebola ekyaliwo space weeri abantu tubateese separate wala nnyo n'abalwadde bano ba bulijjo. Eddwaliro zino ndwadde za bulijjo n'abantu baffe balwadde tubamanaginga nga bulijjo. Ku ddwaliro wateekeddwawo ne weema awagenda okukuumirwa abateeberezebwa okuba n'ekirwadde. Disitulikiti okuli mu Bende, Kyegeegwa ne Kasanda zezaakakakasibwa okuvaamu abalwadde b'Ebola. Olunaku lwa jjo omukulembeze w'eggwanga yategeezezza nti we bwazibira ku Lwokubiri ng'omuwendo gw'abakwatiddwa Ebola bali 24 nga kwabo 5 be bafudde. Ono yavumiridde amawulire okuloopa emiwendo emikyamu nga nago galumiriza emiwendo gino okugijja ku ebyo ebifulumiziddwa minisitule y'ebyobulamu. They have been proclaiming, I don't know how many have died, I don't know how many, but the people who have died here are 5. Omwogezi wa minisitule y'ebyobulamu atangaazizza ku nsonga eno ng'entabwe esuubirwa okuba ng'evudde ku kuba nti ku mikutu babadde balagirako n'omuwendo gw'abantu abalina akakwate n'oyo abadde ateeberezebwa okuba n'Ebola. Endala ezo ze tubadde tuyita probable abo bantu abalina akakwate n'oyo akakasibwa kubeera n'ekirwadde kya Ebola. Naye bwe tumala kubajjako sample ne tuzikebera ne tusanga nga teziri positive abo tebabeera kesi za Ebola. Kaakano minisitule tekyateeka miwendo gino ku mukutu gwayo. Lwaki twasaze okwazibadde nga abantu tebazitegeera bulungi naye eri aba banoonyereza ku bulwadde baba bazeetaaga. Kati olwaleero aba minisitule y'ebyobulamu bategeezezza ng'omuwendo guno bwe gulinnye nga n'abafudde beeyongedde. Omubale guyimiridde ku 31, abaakafa bayimiridde ku 6 ng'omu yafudde ennaku 28 z'omwezi guno. Patrick Ssenyondo, NTV Akawungeezi.